Bwena kyeyombekedde obuyimba obwala buyimba bwaki. Nalule ddembe lyange. Wacha mukazi akuwaza. Toli musajja. Toli musajja. Mpulira ogamye koleta. Landlord ajje tumubulire tutukoye. Omuntu nalabiriza kushira. Ne kwekyo neri omukazi mma. Nalukalala. Kati no mama mandibera ko. Anaki. Bangamye munetaaga. Mwagala kumbulira ku nsonga zammwe. Nze nkoye okumanyirirwa. Omatu lemesezza. Kishate uzibamba. Ate no nganzo ndaba. Nze soogera. Kakumi sisoogera. Mbera mu muzigo gwange. Nembera ku WhatsApp ne banjogera mbu sikola mbera ku WhatsApp naye nga nkola ki nga nsirise naye nkola mukazi okufuuyiranga emmindi n'emirimu gyange gyesibye nga mabuloze mpasa buwasa hey ziwunyo nze nkoye ogenda kusala ekintu eki aidha otugube ffe basatu oba osigaze nalule omukazi nafuwanga emmindi kyemwagala tugube nalule ate meeting yashati meeting yaki nga yiyo olubadde abaganda balubera nti ekkumu eriweranga luweze tukukoye omu babiri basatu bonna batatu tuli ku mukoye atiraba ejjoogo omuntu yajjirwa ssebo n'akatebe kati ensonga kyeriwano bagambi balina ensonga zaabwe landlord yogera yimiira ku magulu gaabiri obeerenga omusajja togamba nti mbu twakuyisa mu meeting muna kugamba bituluma abantu bana basatu mukaaga tuli ku kintu kimu nalule nze nkoye kufuuyiranga emmindi n'emponyera tebanjogera musikola bana mtu nga yajirwa gwe oza simanya nkufuuyira emmindi anakusinga okubeera ku WhatsApp n'otubulira enjiri eyawa etaliyo okitegedde wanakusinga okubanga ogenda gwe anakusinga gwe nesomya ate gwe wandibadde ongenda nampola kuba omanye eryaffe owulidde gwe okola gwagenda ng'ofumbira buli waki omukazi akuwasa toli musajja gwate gwenagenda otula nobeera mumano bakubulira bisima biki sirika oki debagamba supportinga sirika kati gwe mama mmebo ogezi n'olabanga emmere y'okufumbira ebijjanjalo tekigenda kumalira ojje muntuleko mukoleko olukukukulu waneeno eno meeting njaddewo nalule sigala ku njuyo obeerewo teri akugamba nalule talina musango mukazi mulungi mulugulidde ku pati nalule muleke ku nju abeereko talina yeyomiri gyembadde nkugamba emmindi yakulira ku mutwe abemwe ndyabago bamwe otiisatiisa olimba kati mwatandise gyati omusajja agala nakungoba bagumingiriza waneeno namujala yimirira ku magulu goago ng'omusajja mwe mubitandise nalule kiteega kyennyini buguma